Mkafuwa kongiro kunyeze wabukumi kusomero lya Kasana Junior School esangibwa mu Gombola ya nyendo mukungwe mu kibuga kye Masaka lya kwato omuliro abayizi musanvu ne bafa. Abakulira essomero lino bazimbye ekisaakaate okusobola okutangira obumenyi bw'amateeka awamu n'okwongera ku bukuumi ku ssomero lino. Okusinziira ku mutandisi w'essomero lino Amos Juko, agumizza abazadde nti embeera kati ezze mu nteeko oluvannyuma lw'okusaba byonna ebyetaagisa omuyine kamera okulaba ng'abayizi basoma bulungi. Essomero lyaffe liri under surveillance 24/7 essaawa zonna olunaku lwonna tusobola okulaba ekyo ekiri munda mu ssomero ate n'ekiri ebweru waalyo. Kamera zizuno gwe mugaso gwaziteekebwawo tusobola bulungi okumanya ani yayingidde mu ssomero yazzeewo busaawa mmeka. Ono agamba nti n'amateeka gonna ag'ekitongole ky'ebyenjigiriza kati bagoberera bulungi nnyo okusobola okulaba nga embeera ng'eyali oteddamu kulabibwako. Twongeddemuko ne ku basirikale abalina emmundu n'abo abatalina ekiro ate era n'emisana. So twebaza poliisi nti tetuyiye yetuwadde abasirikale ate naffe tubakakasa nti tujja kolagana nammwe. Yamyuka omuduumizi wa poliisi mu bendobendo lya Masaka, Wandera Jamada, akasizza nti okunoonyereza kukyaviirako omuliro kukyagenda mu maaso era nti bakwataganira wamu n'ekitongole ky'ebyobulamu. Banga batuwaddeko naffe ripooti ezo, tusharinga ripooti ezo, tujja kubanga kituyamba naffe okukolera ddala eripooti ey'enkomeredde. Administration egenze mu maaso okubeera nga eteeka mu nkola ebiragiro bya Ministry y'Education, bateekako kamera eziwera, batereeza ebisulo ebyayonooneka, batereeza embeera y'okwebaka. Bya Frank bwekumbula e Masaka.